simple. We've been simple. Super. Issues concerning security is in our hands. Now you are denied. Abasabaza bawambye basi ya kampuni ya Link bakozi ba kampuni ya Collins eri ku mulimu gw'okuzimba enzizi z'amafuta ezisangibwa Hoi Makabale ku nnyanja Albert. Nenga chatokera kola kuva mu basi nja kuva mu basi kale bana rusaswa. Eno basi ya tujaje bwagoze ki? Je twabale. Ya tujaje bwagoze ki? Bana abawerede dalinkago kutuka okuwamba basi kidiride bakama babwe okubaletera basi eno ne batiko okuva Hoima okubatuuse Kampala nga bategeeza nti gye bagenda okubasasulira ensimbi zaabwe ze bakoledde mu ssabbiiti essatu. Kuva ku machata banalya kamere kwa Wabula bano kibabuuseeko basi bwetuuse e Kampala ne babategeeza nti ogwabwe gwabadde gwakubaleeta badde ewaabwe ekintu ekibajje mu mbeera ne batandika okwekalakaasa omubadde okulemera mu bbaasi eno okwogera ebisongovu ssaako n'okulemesa abasaabaze okugiyingiramu olunaku lulamba. Tulina ttabu yonna nabo ensonga yaffe ssente. Singa tufuna ssente ngaffe tugenda. Twaleka abantu baffe bali batulinze tudda tutyeka nga tetulina ddi ekikumi. Embeera newaliriza poliisi okuyingira mu nsonga eno n'ekwata avunaanyizibwa ku bbaasi eno wamu n'okutwala abadde bagiwambye ku CPS okugonjoola ensonga zaabwe. Ndiwe Masaka nyina okudde Masaka nadduka dde Masaka mbutuufu. Abantu bano abadde abanyiikaavu bategeeza Bukedde TV nga bannannyini bbaasi babatiisatiisizza nga babategeeza nti bayinza okubasaako omusango gw'obutujju singa balemera mu bbaasi so nga bo babajja mu bitundu ebyenjawulo okugenda okukolera amakampuni okuli Collins Construction, Sese Construction ne Boss Company ngezo eziri ku mulimu gw'okuzimba ebizimbe ku luzzi lw'amafuta e Hoima. Bannannyini ba bbaasi batugamba tuli bayeekera ffe kye twagala twagala tuuke eri ku CPS batugambe tujjeyo emiiko n'ebbiriji tugambe nti oba tuli bayeekera. Sebwato Mathias yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.